Mukwano gwange, twali omukisa guno okwebaza Katonda atulabiridde okuva ddala mu kiro ne tubukeesa nga tuli balamu. Tumwebaza olw'obulamu obulungi bw'atuwadde, ebyokulya, ebyokunywa, ebyokwambala, byazze atugabirira okuva emabega ebituyambako okukula. Ate tumwebaza bya nsuso, kubanga ffe tufuna omukisa. Buli ku makya ne tukeerera mu byokulya eby'omwoyo okusobola okufuna kye bayita balanced diet Katonda gy'ategeera obulungi. Kubanga mu Matayo nyanya atujukiza titetua kubabalamu na mmere yokka. Kati kitegeeza bw'obanga ofuna omukisa okukeera n'olya n'ebyokulya eby'omwoyo kati olina balanced diet. So saa Mukama akuwa omukisa gwafaayo nnyo okuliisibwa buli nkya. Nkyaleero Mukama akkiriza tunuulire ekyokuyiga ekiriko mutwe ogamba nti byonna byatuukirira. Naye ekyandikwa kyaffe kiri mu Yoswa 2:4-5 katusabe. Katonda afa omugulu yogera n'obulamu bwaffe okuyita mu kigambo kye nkyaleero mu bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Yoswa sula 2:4 olwa 5 Bayibuli egamba nti tewali kigambo ekitaatuuka mu birungi byonna Mukama bye yagamba ennyumba ya Isirayiri byonna byatuuka. Ebigambo byonna Katonda bye yalangirira ku Isirayiri ebirungi byonna byatuukawo. Ekyo nno kye kiraga nti Katonda waffe mwesigwa, bw'asuubiza atuukiriza. Mu mboozi ey'olugendo lw'Abaebbulaniya nga bava e Misiri okugenda e Kanani, tusangamu emitendera gyonna egiyitibwamu mu bulamu obw'okukkiriza. Okusooka waaliwo ekiragiro kya Katonda nti golokoka osomoke omugga guno Yoludaani. Oluvannyuma tulaba ekiruubirirwa okuwamba ensi. Mujukire ebyokuyiga byaffe bye twayize jjo bye byadde biraga Katonda ng'alagira Yoswa okugenda asomoke omugga, era nga abalagira nti buli ttaka lye banaalinnyako ajja kulibawa okubeera obusika bwabwe. Endowooza entuufu erina okubanga nayo weeri tiddamu amaanyi, guma omwoyo, era n'enkola nayo eyogerwako tokyamanga okugaleka ku mukono ogwa ddyo newankubadde ogwa kkono. Ekyamazima waaliwo n'ekisuubizo nti kubanga bw'onooterezanga bw'otyo ekkubo lyo era bw'onoweebwanga omukisa bw'otyo, n'ekisembayo okutuukirira kw'ekisuubizo byonna byatuukirira. Twebaza Katonda kubanga mu lugendo lwabwe yajja balungamya okuva emabega mpaka ku ddala kwe baatuuka nga n'omukulembeze waabwe akyuse nga bafunye Yoswa. Naye naye n'abagamba n'abakuutira nti bwe mutaakyuse kuva ate ku biragiro byange ne mutaleka makubo gange, bwe mutyo bwe mugenda okulaba omukisa. Era nno kkoolo oba okuyita kuno kujja ne mbulamu bwaffe olwaleero. Ebbanga lyentutte nga nsoma ku bisuubizo bya Katonda yonna yonna gye nzize mbisanga n'abo baabitambuliramu, kimu kye nzudde, Katonda teyeekyusa. Tasobola kusuubiza nti bw'otambula bw'oti ojja kulaba omukisa ne kitatuuka. Ky'ova olaba mpulianye abantu aboogera ku nsonga ezimu ku bintu ebimu Katonda bye yateekako omukisa. Ekyokulabirako, Katonda yateeka omukisa mu ssabbiiti, era wonawona w'ogisiŋŋana ng'eyogerwako eraga nti Katonda yawummula n'aluwa omukisa n'alutukuza. Katonda n'alagira abantu bamusinzenga era bafunenga omukisa. Katonda kwegamba n'alagira nti mu maka munaabangamu omukisa, munaazaalanga mwale mujjuze ensi, n'ebirala. Buli kintu kyonna Katonda kye yalangirako omukisa. Bw'onaakwatanga ebiweebwayo n'obiwaayo mu kkanisa onaafunanga omukisa. Kwegamba tugenda ne twerabira nti obulamu bwa Katonda obw'ebisuubizo tosobola kufuna mukisa kubiraba nga bituukirira okuggyako ng'okoze ng'ekigambo kye bwe kigamba. Kubanga ye Katonda talimba, talinga bantu nti wasuubiza, ayinza okusuubiza n'akulimba n'atatuukiriza ebyo tubirabyeko bingi. Naye Katonda ye bukyasuubiza kituukiriza nti mu bulamu bw'omukkiriza omuli
ebikolebwa ebyensi ebigenda biddingana wamu n'obutukuvu nga kizibu okubyawula gambanga nga okukkiririza mu buyinza bwa Katonda essuubi essanyu ly'obuyigirizwa okulwanagananga n'ebikemo okuzuula era n'okukakasa obuyinza bwa Katonda obwesigwa ku luuyi olulala nga waliyo ebizibu mu maka mu bintu ebituyamba okubeera awamu obuvunaanyizibwa bw'emirimu ebyetaago ebitayinza kwewalibwa endwadde okutya okwo n'okweteeka n'okuggwamu essuubi okubeera nga ku bunkenke obulamu bw'omukristaayo omuli ebitukuvu n'ebyomu nsi osanga nnyo abantu abakozesa statement ezimu nga zino nti owaay ng'osanga nonaye naye mukristaayo akkiriza mu Kristo naye nga ali mu kugamba owaay ebyakayisaali byakayisaali n'ebyakatonda byakatonda kati ye bambi ng'ekyawandiikibwa ate kyali mu kukozesa okwonoona ng'alowooza nti kaakati wano alina okuyimirirako ng'aweereza Kayisaali then bw'anaamala okuweereza Kayisaali then w'anaaweereze Katonda kiki nga kyategeeza nti bwekuba bwe mba ndi mu kukola biri eri Katonda naye akiraba kati ebya Kayisaali sirina bwe nnyinza kubyewala bwe mba ndi mu bukumpanya bwe mba ndi mu kulimba bwe mba ndi ne bino ne bino nti oyo Kayisaali ne Katonda akiraba njagala nkutegeeze gwe ky'oli mu kuyita Kayisaali Kristo yali agezaako okusiga ekifaananyi ti waabanga ssente zino eziriko eggwanga lyasetinga nti liri lasasula musolo nga n'omuntu ali ku ssente zino ye Kayisaali kitegeeza kwata akasente ke kasasule kasente galinawe kamenyezedde etteeka lya Katonda kati ggwe oli mu kumenya amateeka ga Katonda dayirekiti yatonda ensi nga ne Kayisaali ye yamutonderamu mu kifaananyi ng'olowooza mbunno oli mu kukola bya Kayisaali nti era Katonda biinaako obuzibu ojja kwetera obuzibu bwabwerere mu maaso ge yakutonda ako nako njagadde okategeere bulungi Katonda talitukolera ebyo bye tusobola okwekolera ekyokubiri okusooka tulina okukolera awamu ne Katonda mu kutuukirizibwa kw'ebisuubizo ekyo kikulu nnyo nga twagala ebisuubizo bya Katonda bituukirire mu ffe tulina okukolera wamu naye gamba Katonda yasuubiza nti ataakoleta n'okulya taalyenga ekyo kisuubizo kiri mu byawandiikibwa kati kitegeeza bw'oba oyagala okulya gwe kennyini emikono gyakuwadde olunyiriri olusangibwa mu mubuulizi 9:10 olugamba nti buli mukono gwo kye gusanga okukola kikole n'amaanyi lubeere nga lukuli mu mutwe kati nnaawo Katonda yasuubiza okugaba omukisa kasange ng'alina waagussa okusooka tulina okukolera awamu ne Katonda mu kutuukiriza ebisuubizo bye Katonda talitukolera ebyo bye tusobola okwekolera ekyo nno kirabikira Kristo ng'azuukiza Laazaalo yabategeeza n'abagamba ejjinja mulisobola mujjewo ejjinja kati olina ejjinja naawe mukwano gwange nanga atudde wano tulina ejjinja lye tusobola okugyawo kubanga n'obusobozi obugyawo ejjinja abutadde mu ffe ekyokubiri tulina okugoberera n'obwegendereza Katonda byatulagira ekyokusatu Katonda talituukiriza bisuubizo bye nga mu bulamu bwaffe mulimu eby'omuzizo eyo y'ensonga gye mbadde ngezaako kunnyonnyola nti gwe olina okubanga obulamu bwo tebukontana oba gwe by'oyagala tebikontana n'ebyo Katonda byayagala akolere mu ggwe ekyokuna tulina okulongoosa okukkiriza kwaffe okulimu okwerowoozaako amalala era n'okwetwalira waggulu waliwo abantu b'osanga ng'obulamu bwe kagamba nga naye yennyini teyeetegera ng'ali waggulu nnyati neyeerabira nti bye byasuula ne sitaani okuva mu ggulu malala kwewanika
kwagala kwetu tamu bifo byota ina kutulamu chokanga ate Kristo gotu sinza kalate yeto wazokutu sokufa atokufoko kumusala echo kutano tulino kugumikiriza ne wankubaddenga tulaba bibi biyerere embera tewali embera yacho volava mwandisi yewe chamusuka ko na yimbo limanaga wemfune dembe mbulamu wangu bawe embera munaku mukama onjigirize okukiriza nga buli mbeera muntadde singa mukama atusaasira mukukiriza kwaffe ne tutandika n'okukiriza mu buli mbeera nga tukkiriza nti waliwo agiyinza nene waana abatagiyinziza nze sigenda kumuvaako kubanga ne webeeneegaanyi waliwo ejje empya essuubi eryo lyokalyoka ne likuzimba ng'olina okukkiriza n'ogumiikiriza embeera yonna kasoba ng'oyimiddewo ku lwa mukama. Ejo ensonga endala n'ekisembayo katuleme okwerabira nti awatali Katonda ekiyumba kya nabbubi ekirabika ng'ekyangu kiyinza okulabika nga bugwe ayatayitikamu gye tuli so nga bwe tubeera naye omuziziko ogutayitikako gufuka ekitaliimu Katonda era nze ngezaako oku bwikaseera waliwo ebintu byentera okugamba mikwano gyange naddala mu bulamu bwe tutambuliramu obw'emirimu emirimu ekyamazima ennaku zino gisoomooza era abantu basanga bweraliikirivu bujjudde buli omu naye nze mbagamba ekintu kimu nti olw'okuba Katonda yeeyogerako nga Katonda atalemwa ate talina sizoni ye talina sizoni emulema inze bwe ndabanga embeera ekaluubiridde ate nga nze nziruka kubanga yatugamba yatuyita dda Matayo. Mugendere Matayo 12:8. Yatugamba dda very simple. Ndi mujje gye nti mwabakooyera abazitoweereddwa nze mbawumuza. Katoledde omuwumuza waali. Nze mbimukwasa era waliwo oluyimba lw'ensinga okwagala ennyo abaluyimba Benajja Nankumbi Church Choir. Bayimba nti nno biikwase Yesu weewummulire. Tigwa oluganda aweddemu essuubi onoosanyuka era oyimbe ng'emigugu gyonna gikutikuddwa mu maanyi ga Yesu bw'ona omukkiriza kati weetaaga bwetaazi kubimukwasa bwe weewummulire kubanga ye abisobola talina kimulema ebisuubizo bya Katonda eby'edda bikyakola ne leero gy'oli saba Katonda leero atuukirize ebiruubirirwa bye mu bulamu bwo eyo esaala yange era nsaba ebeera esaalayo ennaku zonna mukama byayagala bituukirire mu bulamu bwaffe katusabe tuyanza mukama kubanga eddoboozi oliwuliddwa enkya ya leero tusaasire oluusi tugenda ne tulemu okukijjukira ekyo nti ggwe ebisuubizo byo nga waabisuubiza bikyatambula paka ensiri eriggwaawo ate nga tolina kikulema tolina sizoni mwokolera nti eneegaanyi saba nga nkwegayirira otuwa okukkiriza tuteeka obwesige bwaffe mu ggwe era byoyagala bikolebwe mu bulamu bwaffe ennaku zonna mbwa Yesu Kristo mukama waffe amiina saba mukama abawo omukisa okuyita mu lunaku lwonna.